Tulika truth YouTube mulaiki women crush when niro mukuru Dan Kazibwe ebiro betu limu sawa zino tumuita Dan Kazibwe lwansonga yesi yewo amanya agenda kula ku ballot paper arebe tudda kusaidi ya mizi ona ganga kabira wo bampita Daniel Kazibwe ragadi ne ku ID ndanga muntu ne ku passport ze Daniel Kazibwe ragadi ne ku ndaka muntu oja kutia yeah is of here hey is everything. Of bring ne wale tiri mwa mazike akola muzu ntira bayo Daniel Kazibira Gadiao, Daniel Kazibira Gadiwa. Seven in a gamut, why you take up? I'm not a take up. In the safe food, the way for I'm not acknowledged as. This is my name and this is my business. Zenimu Yimbi, a vile against the Jakuyimba Pacolin. Pacolifa. Yes. So go bogging, could be writing Gamboko Bong. Finally, they can't a bong man in Osuka. Very true. And not Liban. Liban. Ade amanyi ndo noko gero limirwa kada bongo mani. Mwende nragadi. Kazibwe. Nsonga imu bidi satu nyatanga. Banobe we singie wona boko bagira agira nyote. Mwende mwa imbi bano. Mwende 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 ati. Gundi ya vudeo luva nyuma. Sen kubuge siyasa. Ya kubwa meya chifo choli mu. Yes. Kamidi yonimu imbi muno. Atinga mwade mwende nyanga nyo. Kwa watu walanga mkasino ni wama nyika na yali kuwa meya wesigwe kusoso kuja agenda chi politics silu talo politics kuweleza bulimali na chasolo kola mwuzi vena tuliva imi na tuli different mkola ya fe tuli different mnaisa ya fe tuli different mnsoma ya fe tuli different mpereza ya fe Jose Chameleone muyimbi Ragadi muyimbi the businessman, the politician, the estate developer, the logistics of the tractor. So, it's your job. I will draw a candidate. You will have a college. But you will have a college. You will have a college. You will have so bwe tubira mu politics nze sagala kwegeragelanya bya buyimbi sagala kwegeragelanya bya mawanga ya dd mbanze ku kikyenyezo kweereza bana Kampala nze ngaragadi ngaragadi era kyovula ebisere bisinga lwa kubantu wano ndi ku radio 4 soogera manyaga abantu bompitinga nabo bo yinza okuvola nze ndi musajja na history atavuma atajirega atavuluga atakuba atesoza bonna abakompitinga nga bonna abantu naye kibatadde mu competition kwagala kujja kwepima ani asinga ani asinga mu competition mubeeramu asinga n'asingibwa but it is a healthy competition it is si lutalo kyetulimu kyetulimu kyabantu kusala wani eyinza obubaweereza so sigamba kwepima ani asinga okufaanana obulungi ani asinga obuwanvu oba obumpi ani asinga obugagga oba obwavu it is about kuweereza bantu yes Ninga boba kutwala kanti ntiti bala bo ezabo ezatandise da sina kula bakungu kubiyo. Enkunga na mne katonda yazikola. Ekisokera da tuli mu kibayita scientific rally. Akati nkunga na bazikubira wabo ezi nyingi. Si to bala ba lujuzi ba isebi vulu mu Kampala. Ekivulu si ke kalulu. Akaluka abantu structures okumanya abantu abalonda okumanya nti ogutwagala okulonda. Zeno, 4 years ago, kastaba mpangu la kalulu. Awa mbadenzi jia. Natandika campaign. Gabaka kuwa angula webati. Nentandiko kuyamba abantu, haba boda, haba taxi. Nakulako mbaboda. Mbade mbayamba kufuna loans, kufuga pichezo, kuhiga kusavinga sente koli la wamu, cooperative saving. Ninyamba kuba akanyama ndo za wabala baku. Na wabala baku nebakulo na akataka. Nemba guli letaka, ila katibali ma. Na hijo wabudio nebakaba itake, bima la tebi nakula bafa. Ante njale baluma, njale dunu kuluma. Njale temanyi, no mfumbio mbile njale mruma. Akati njale yobu vile rumo mutasolo kwe kabila, bima la tebi naja, njale kukukulia. So at the end of the day, ewe sibi ye vikulu. Echikulu kwa kubanti, olina chota deomu ulambu wabantu. Ekigeno kyuse embeera mwe bali. Nina sako zenyambi abantu bakola engatto ne makindi eyo ba Ashraf. Nina benyambi bangi abakola sengenge bana barasta baffe okubeera nti balina bye bakola bya crafts. Kubanga problem ya Kampala is unemployment. Abantu bakolemu okola luli katubikoze mukano itemu. Anti sabikola nze sibira nkolo dumeya. Andi kati kuno bikoze tunabana kufu. Anti kubana kitegeera anti abantu bano olusi babuuza ono muyimbi agenda tuyimbisa
Bwoba ngola kyo nzo kolera abantu ngo kikozeko we kiri. Kitegeza there's an answer to their question. So bwe manga nina byenkozeko nga sina fuka road mayor. Olwe mfuka road mayor kitegeza mpisa mujenje kale. Katero abantu bwana kunsupportinga nga lulinga ate bintu obikoze. There's no problem. Okulonda kuva ku mutima kwa mu. Omuntu agenda kusabira Katonda, okusaba Katonda. Iye wayo gente bamtewali gwenza kakanti sama. So bwe mbanga nina kyenkoledde abantu ekirungi nabo balina kye bajja okunkolera ekirungi naye wa tebakikoze si nsonga kubanga abantu abalonda kiva ku mutima gwabwe toyinza kaka abantu nti banne mulondeze kubanza asinga balina okumanyamu kiki kyosinga abalala okay. Yes kaluluka akasamemu anti endowooza y'abantu naye njagala tulooze nnyo ku Kampala embeera mweri kubanga tunagendako mu ghetto okulaba abantu basula e Kosovo okulaba abantu basula e Kasokoso toyinza kumanya nti Kampala erimu ebizibu Kampala erimu trouble mungi yakyobola kati tubadde kuli abayimbi abayimbi mu Uganda basuka mutwa naye abayimbi bayimba bayimbira bwerere Nanti bali bategeera nti ebintu bya kiyaayo awasinga. Abantu abasinga bakola ebintu nga si bidambulo. Naye olwaleero tubalaze nti oba abantu tebaweze tetujja kulonda mukulembeze. Mulonda omukulembeze nga abantu bonna we bali. Bonna bakkirize nti ogwe tulonze. Yes. Ebintu byonna essempijja byaggwera wabyomutwala mu kkooti. Nabasonyiwa. Wasonyiwa just what you feel. Nabasonyiwa. Omanyi defamation mu mateeka kirala. No n'akobuntu kirala. Zenza okujja oyonona erinnya lyange naye nineepimamu. Bw'otunuuliranga levo y'omuntu kwali akayana naawe. Tomugamba nti levo ye eri bweti bwe kisirika busirika. Kati kigambe nze levo ya sepiji eriwa. Simanyi bulungi. Kwa otuuka omusonyiye. Levo ya sepiji eriwa. Simanyi bulungi. Nawe oginoonya bulungi atogiraba. Era eryawo. Namusonyiwa. Nagamba lwaki ngenda kutwala omusajja ono mu kkooti. Defamation kituufu byayogera tebyali bituufu. Nali njogera ku bitereza music wa Uganda. Nabo birabi wano. Nali ndi mu babounsa be yali abalyamu. Buuyo ze. Abantu be nagulira ettaka. Nembe olere sente. Batandika okukolola bakola kikyamu ki. Kuyingira mu mulimu gwa sepi jokozo gwali mulimu gwe. Ye bounsa. Mulaba akutte dabu nga atambula ne babounsa. Bounsa. Yes, bounsa. Kati njagala nkugambe. Nze, olaba ndi muyimbi. That's the reason why nfuba okulaba nti music industry is streamlined. Kategori bouncer. Hakati siri bouncer, then nafuna abakulu baba bayambe. Nesiri mkulu baba bouncer, then sibuga na border. Benyambi, that is service. Yes. Buyambe. Yes, nyambe. Yeye yali abali amuguli. Nje simanya. Nje simanya, simanya kumanya. Nze nasanga bantu nga bali yao, bali kubyabo. Ninga makamba yambe. That's what I did. Hey, that's the city boss wabo. Ah. Yakina naga mumbi ya sumaga la jitu alanga we mutunda ama motoka mono mutanike jigaba na bugabani. I take it down. If I help someone na kola, na chuo bula mowe. Katima mututewa. Kola presidential initiative, president Raja naga manti abawo zemuru kambao deo machine. Joka ntiwa ya karakta nika kuza moto. Ah. Na yana tuli ya tukulida ye na ye godfather wa filmu kama mu Uganda. Neka akati, zewa bouncer mwa kwa sisi miaka jena kulibi. Olomba siwa kulibi. Ah, wale na wala kulibi. Anti kakati baba nkolede if I help them there's no problem they are the people I'm looking at into very mu groups okay kulu ragadi katukwagali za kalu kuluno okalie omanyi liba kuba kalu nenkula bango kiriya ku kapichi kashumo ko kuveri wa guru ebwo boti ngo kiriye machi ndio kiruka ku guru nenda banga oli kapichi kashumo ku boti ogena akalulira akalulu si checho na anebyo kulembeza simulimu zinene mimi mjanga jengo. Sagala kubira ngamba abantu akwa akutte nyumba ya jisinze yombo ya gala kalulu. Eh batu gamba ate bwekagwa ne mu genda kubitana ngaloni ekuli wanone nyumba bakuli. Bani. Bweto singa yebeto bisinge. Singa byange kuwa abantu abakulonda bakulonda bakwagadde. Tomenyeka na kalulu kakukunda. Abantu bakulonda nga bakwagadde bakuwa kulembeze nokena no bakolera. Eh ragadde byoto bisinze. Sija kusinga byange lwa kalulu. Okay. Yes. Simanyi bupiki bwa shumo ko chabuli. Ndi agent ndi ambassador wa bupiki obo era buli abwagala. Je mini mujenko eji je mini mu. Naye abo pikira mbufu kakati tebu chaku. Buti ninyo. Ati bwen bwenino kutuna mfune sente. Eh? Amina. Abade ragadi.